Ennakuzo omwezi 18 omwezi ogwokusatu omwaka guno omukulembeze gwanga Yoweri Kaguta Museveni yasalawo okugira nga gala amasomero gonna ng'omu kaweefube ow'okulwanyisa okusaasaana kw'ekirwadde ki COVID-19 era ebbanga lyekulungudde ng'abayizi bali waka. Wabula gy'oli abalamu ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'ekkumi gye buvuddeko, omukulu ono yalagira abayizi abali mu bibiina eby'akamalirizo okuddamu okusoma. Etandike ku level zonna, etandike ku writing and reading. Kuba bamutandise n'okwerabira okuwandiika. Bali batugaba bagala tusindikira radio. Nagende wa chairman Teddy yakoma biwulira nga Museveni abyogera. Okuva olwo gavumenti ezeteme empenda okulaba abayizi abasigala ewaka bwe batasigalira mabega, nga yatuuka n'okusuuzibwa radio obukadde 9 ziyali eyagala okugulira abayizi abasigala eka okusomerako. Era okusinziira ku minisita w'ebyenjigiriza ebya waggulu Dr. Jongize Sito Muyingo, waliwo enteekateeka empya. Njagala okugumya abazadde n'abasomesa n'abayizi nti ministry yaffe ebyenjigiriza n'emizannyo ne gavumenti tukola butaweera mu nnaku zino okulaba nti tuteekateeka amasomero okuggulawo. Amasomero gajja kuggulawo n'okusoma kujja kugenda mu maaso. Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza ebya waggulu Oweekitiibwa Dr. Jongize Sito Muyingo agamba nti bulijjo minisitule eteteredde era nakati bakyali mu kutema mpenda okulaba ng'abayizi abasigala ewaka badda ku masomero. Njagala buli muntu afune essuubi amanye nti amasomero gajja kugulawo, soma kujja kuddamu. Oweekitiibwa Muyingo asibye abasomesa okutandika okulambula amasomero nti ennaku enkulu olunaaba okuggwa batandika okulowooza ku ky'abaana abaali basigala eka okudda ku masomero. Inspectors babadde mu field, babadde mu byalo eyo nga bagezaako okulaba tweteeseteese tutya okulaba nga abaana baffe bonna baddeyo ku ssomero. Ripooti twagifunye era kati mu bbanga ttono tugenda kutandika okugiteesaako yejjo tubuulira oba abaana baddayo ku masomero batya era ddi. Muyingo agamba nti minisitule ekoze okunoonyereza n'ekizuula nga waliwo abaana abadde balowooza nti obaoliawo ebyokusoma kwabwe si byakuddiramu ddala, ng'abamu batandika dda okukola okufumbirwa n'okuwasa. Abasinga obungi balina n'endowooza egamba nti osanga okusoma kwaggwayo, batandise n'okukola mirimu, batandise okwenyigira mu buli mulimu obutabaweesa kitiibwa. Okusinziira ku minisitule, abayizi bangi mu kifo ky'okusoma ebitabo bali mu kunoonya bululu bw'abeesimbyewo era ng'ogw'okutimba ebipande bakyagukoze na maanyi. Kino minisita kivumiridde. Abaana si basaanidde okunoonya obululu bw'abannabyabufuzi, si basaanidde okutimba ebipande mubawaayo nnusu 5. Mubateeke ku mirimu eginaabasobozesa okwagala n'okwesunga okudda ku masomero. Musajja wa Kabaka ono era nga yaliko minisita ebyenjigiriza mu bwakaka bwa Buganda, Muyingo asibye abazadde okufaayo ennyo okukuuma abaana naddala mu kiseera kino eky'ebikujjuko ne kampeyini okwewala okufiirwa abaana eggwanga be lirinamu essuubi. Kwetaagisa mu budde buno obw'oluwummula luno okuteekateeka abaana baffe n'abaana okweteekateeka okulaba nti gavumenti bw'ena erangirira nti amasomero gaggulawo ku lunaku gundi tojja kufaanana ng'ataasomako. Ng'omubaka we Bamunanika akubiriza abantu ensonga y'ebyobufuzi obutabajja ku mulamwa era nayagaliza abantu bonna ennaku enkulu. Kutegeezezza nga tutandika amawulire.